Polisi kati ewezeza sabiti namba ng'enoonya obujulizi obukwatagana n'okuttibwa kwa Kenneth Akena. Kati polisi etegeezezza ng'abakwatibwa ku bigambibwa nti baliko kye bamanyi ku ttemu lino bwe bagenda okutwalibwa mu kkooti. Fayiro ya Matthew Kanyamunyu ne muganzi we Cynthia Mnangwari Sako Joseph ne Moses Kanyamunyu yatwaliddwa ewasababi wa gavumenti bwe batyo basobola okutwalibwa mu kkooti. Era tuli bagumu nti munaku ntono ddala sinakindi eziddako nga bbiri oba lumu tujja kuba tusobodde kugenda mu kkooti. Kyetulinda ye fayiro eno okuba nti DPP ssaabawoliza wa gavumenti ssaabawoli wa gavumenti atukkiriza tugende mu kkooti, ebinaaba bisigalidde tube nga tubittaanya ensonga eno eri mu kkooti. Polisi etegeezezza nti bano bakuvunaanibwa gwa butemu. Abantu omuntu eyafa yattibwa buttibwa, ekitegeeza nti omusango gweyoleka lwatu butemu, naye bwino gwe tujja okukuŋŋaanya kimu ku kimu yajja okukakasa okuleeta omutemu ku kikolo eky'obutemu. Kyokka eky'okubatwala mu kkooti tekigenda kulobera polisi kugenda maaso n'oggaziya okunoonyereza kwayo mu musango guno. Tulina bye tunoonyerezaako bawerera ddala bana, naye tulina essubi nti tuyinza n'okugaziya nekisinga waawo. Matthew Kanyamunyu wamu ne muganzi we Cynthia baakwatibwa nga 13 Novemba nga bamaze okutwala Kenneth Akena era akubidde essasi mu lubuto ku ddwaliro ya Novik ku Bombo Road. Bo baganda ba Kanyamunyu baakwatibwa ku lwokuna lwa wiikendi. Abakwate poliisi ekyabaggalidde mu budduukulu bwayo obw'enjawulo. Swell Mugabi, NTV, akawungezi.